Nkwaniza program ya Vetasa Makago ogamba utya munange tusiima bongera era nga tukwebaza buli kimu kyotusaako engalo. Olwaleero tugenda kulaba ebitundu byaffe bisinga nga tutunulidde ku baana abaana baffe okukola kwaffe ekisooka kya byonna tukolerera abaana baffe era ogenda n'osanga nga abamu bambi baba tebalina bye babaleka oba n'abalala nga balina abakyala be bawaayo ssente basobole okuba nga balabirira abaana oba mu bifo eby'enjawulo gye bakuumira abaana oluusi nga basasula mwezi oba buli lunaku. Naye wali weebuuzizaako obukuumi ku mwana wo buli butya? Wali webbiriddeko ko kaseera katono n'ogamba kampubeeyo olubu lw'ekigere? Nze Nakakya Rehema katukusootolere emboozi ya maama ne taata nga bali mu biwoobe eby'omwana waabwe okubanga yababulako naye nga n'ebibuuzo bye beebuuza tewali asobola kubiddamu wabula ng'ate bululukya ebbanga liyitawo. Nkwaniriza mu program Taasa Makaago katubiteekemu engatto ate twolekere ekatwe. Tutuuse mu Town Zone nga bwe mbadde nkutegeezezza era nga kati Town Zone nno esangibwa Katwe okumpi n'ekibuye. Kati sinkane mama omutono alituviire ku ntono omutabani atuuka atya okubula. Mama manyaga gange nze Namwanje Sauda. Waze program Taasa Makaago Ennyabo naze okunyamba munange wanga tukezezzaako buli wamu biganye osanga munaye tunajja wano n'otuyambako ebisingako. Omwana abula ku lunaku lwabula zaali 31 omwezi guli si guno oguwedde naye guli lwali lwa 6 ogw'omunaana lwali lwa 6 kolo olw'omukaaga enkuba yatonya nyingi nnyo mala okumuwa emmere essaawa 2 nga ngenda tandika okuba bize mutwala emmanju. Omwana we mutwala emmanju nkomawo nkola bonna baaliyo ogamba bonna baaliyo Lilian aliyo mu nnyumba nga wobalaba nabo abaana bonna mu nnyumba bonna babeerayo ne Lilian aliyo Mama Rose oyo agambibwa ogenda n'abaana naye yaliyo bonna baaliyo. Nze nga ntwala omwana nga nkomawo ntandika mirimu gyange nkubezesa mba bize bandi awo ntudde nga ntudde naatera okunnyuka sawa zigenda mu nnyawo 3:30 awo nga Lilian ampita ngamba Sauda Melissa nga ate byaŋŋamba sibitegera ngamba ng'omukazi amuggyeko omwana nyamugana naye twala eyitonzanyisa bya kisiru nze nga mmanyi byaki byakusaaga nga gwosinika naye bya sirias ngendolawo omwana ono akaaba ngamba omukazi yazze naŋŋamba leeta nkusitulireko n'atwala omwana tingamubuuza Melissa mubadde mulagawa ng'agamba mami atugambye tuwerekereko Mama Rose ano ne blanketi amugambewa ngamba eri muwaswa zone sawa zirime olwo sawa ziri 2 nze we baŋŋamba zaali 3:30 baŋŋambe ze sawa tomwana awuse nga ntambula nga Melissa agenda ntwalawo bulungi nnyo nga nnyonnyola ngamba twabadde tutambula Mama Rose n'atugamba ye kasigale wano agende wa alete blanketi yasigale wano fe tugende tulete blanketi tukomewo tumusange wano. Asigalawo nani? Ye yasigalawo yekka tetumanyi lwaki teyatuuka kubanga eri gyalimenti okujja blanketi wa muganda we kyekyali kimuleesa mu kuba agamba abaana batuuke baleete blanketi ate eri nga wa muganda we ng'asigala ng'ayimiridde ng'abaana bambuka. Abaana mu kwambuka tukuliko omu Ashili ng'agenda akonkona ng'amuyita anko kuba oyo Ashley muwala wa Lilian ng'agenda akonkona anko kati ono ng'asigala ne munne ono wasigala ne munne olwo omukazi yasitudde Jaden yagambye Don leeta nkusitulireko process y'okumusitulirako basooka kugwa we bagwa bagamuleete mbasitulireko ng'amuwaayo nga omanyi abaana abato ng'agamba ono genda eri oleete milk biscuit ng'amugamba
ne wano bamutunda omukazi amuga agenda eri Milk Biscuit bamutunda eri kati nga Jena agenda Jeno ng'agenda nga wasigalawo Melissa wasigalawo nga mga agenda olaba oli agenze nona Brangiti kyaliko okomewo mbawo omwana amwe mukole ki mugende Melissa nga agenda ogwasooka nga mugamba oli Ashley akyakonkona ng'agenda ng'akomawo nga mugaddayo ogwokubiri olabe kye baliko njalaba omwana amwe kugenda kyogo ogwokubiri Melissa n'agenda bagenda okuvayo ne Blanket n'owa Biscuit ng'akomyewo ng'omwana ng'omukazi tebamulaba Melissa ng'atandika onnoonya ng'atandika okukaaba ng'agamba Jeno ng'akomawo ng'avonnona Biscuit ng'amugamba Melissa ate obadde ki ng'amuga Jayden omukazi amutute tetumulaba Melissa bakkiriza ate bwe balese Mama Rose ne bakkira ne basanga Mama Rose nga ne bamugamba Jayden omukazi amusitudde tetumulaba amututte ate nga bambuka Mama Rose oyo omukazi yamugamba bano we bagamba yitene ebbali tolinnya mu mazzi ng'oyo omukazi yagamba Mama Rose yite ebbali tolinnya muki mu mazzi era n'ayita ebbali kati we bakkirira okusanga bano we bakkira osanga Mama Rose ng'akubira Lilian kanze Lilian yeyo era yansangawo nampita alyoka abiŋŋamba awe twatandikira okunoonya paka nakati mwezi mulamba ne wiiki omulabi yeebuuza nti gwe mama w'omwana omuwadde awalala okumpi oba okola mirimu ki sooka otandikiremu olunaku lw'olutandika lutya era okola biki ebikugeza omwana omutwala bamulabirira ekiro si kiro abeerayo kuva ku makya naye mu prosesi y'okulya nze mmuwa ebyokulya kuba kyekikomera mwe mutwala mwasiiba nze nkolera wano kyekikomera mwasiiba webanga sawa ya lunch ajja ne mmuwa emmere webanga breakfast ajja ne mmuwa wemmala nga mmuzaayo newe kiba sapa nzija ne mmuwa kuweza sawa abaana atera okwebaka ne mmuwa sapa era n'addayo emmanju kati wemba ngenda gye mujja okukola ki okumutwala okola mulimu ki tunda mmere otandika saameka okutunda nzija ku ssaawa emu nekoze okumakya nengenda mu katale kuba nane munaye gwe nkola naye anyambayambako netugenda mu katale ne tutandika ofumba kati ssaawa 6 eba eyidde bantandika okusaavinga nga sinasaavinga gwe nsooka okuwa emmere n'addayo emmanju era olumala omuwa emmere ng'agenda kati saamutwalayo kiro mbu namutwala kiro naye obwo obudde bwonna gy'abeera mujjayo bujja newemba simututte yamanyi omuno nakawobeere waka kyotegeeza bw'omutwalayo ku makya omujjayo saameka ekiro ssaawa 4 ez'ekiro kuba mba nnyinyosa kati bino byonna byabeerawo ebyomukyalo omutwala ssaawa nga mmeka bw'ojjukira byabeerawo kuba nze namutwalayo ssaawa 2 ez'okumakya ez'ekiro ng'olwaze kuba ajja nemunonayo nemuwa emmere nemuzaayo nemunaaza olusi kuba olusi bwemba siba bize ajja nemuwa emmere nemuzaayo naye mba ndi bize njibega nenjiteeka ku sowaani oba nenjiwayo omwana n'agitwalira maama we n'agimuwa kuba yali amuyita mami n'agimuwa kati saamutwalayo kiro kuba asiibayo engeri gye kuli kumpi jesi afuluma kikomera najja wano oba bano ne bamuleeta nenjiteeka ku sowaani nenjibayo mba n'obudde nemuliisa nemuzaayo kakati mbyonna oyogedde omukyala Mama Rose ate owa Blangiti ate anko kirabika nga abooluganda abemanyi obulungi bonna baaluganda basatu baaluganda bonna era beemanyi kubanga Mama Rose yajja kukyalira Lilian kati kolo kwe kwambuka eri ewa muganda abo omulenzi okunona Blangiti bonna baaluganda beemanyi kati wali n'omu gwe baakwatako mu nsonga baakwatako Mama Rose yekka ne Lilian baali bamukutte naye Lilian ye baamutta kati ani abadde alabirira omwana okumulabirira bati omuleka ye Lilian ye baamukwata ne bamuta ye Mama Rose ali Luzira Mama Rose yatwala omwana ye yatuma oli Blanket ne Biscuit Mama Rose ekyamukwasa bwali bugayaavu kuba Mama Rose Lilian yagamba abaana baali 5 mujje mwerekere Mama Rose mugende mwerekere Mama Rose ano ne Blanket abaana 5 bonna ne bayimuka 5 akwano waliwo 2 abalala bayika bagaaniddeyo 5 ne bayimuka ne bawerekera Mama Rose kati Mama Rose yalina okwesa obuvunanyizibwa ng'omuntu omukulu n'atuuka wa ne yeenonera Blanket naye yayimirira
abaana n'abagamba mugende muno ne blanket mukomewo mu nsange kulina owuwo emyaka ebiri kulina owange ate naye yali aweesa owuwe nga wa myaka ebiri singa yakozesa obuvunaanyizibwa n'asigaza owange wano wayimiridde n'owuwe nga amwese omwana wange teyandibuze naye ye abagamba mugende mukomewo mu nsange wano nga kiringa ekipange kiki yali atyaye ennyo okutuukayo ewa muganda we kiki yali amukola ennyo ekyali kimutiisa okutuukayo era ye mama Rose ali luzira kozi ogambe mama Rose kye kyamutwaze luzira bugayaavu kati ye omukyalo oli yatwala omwana ye talabikanga era n'abaana baabo bagamba tebamumanyi n'ebifaananyi mama Rose ogamba nti baali baluganda yayinza okuba nga tamulina kifaananyi mama Rose yagamba oba bamutta oba bamukola ki tamanyi mwana gyali ate oli gwe bagamba yatwala era talina naye kifaananyi yagamba tamumanyi naye yamulaba bulabi mama Rose yagamba yamulaba bulabi mu kkubo yamulaba bulabi mu kkubo naye nga ate abaana bakwatagana batya nabe bava wano mama Rose byasooka okwogera baali bava wano mbwoyo omukazi yatandikira ku diary n'abagamba bwe bwana mwe mulagawa ko mama Rose n'agamba mujje tugende kati ate bwe tutuuka ku bifaananyi bya zi kamera biraga nti omukyala we yali ava eno yavaayo ne mama Rose ne baweta mu kuweta okugenda ne mama Rose bano abaana buli omu yasala bibye we baasala mama Rose naye n'asala n'akulembera abaana tono omukazi n'abeera emabega n'abaana ne babeera wakati awo kamera ezaakoma okulaba ne bagenda mu maaso mukyo otegeeza nti kamera zaffe zaakwata ekifaananyi ky'omukyala eyatwala omwana zaakwata naye tezaakwata feesi ngeri obudde gye bwali bwakiro ate awo tewali bitaala zaamukwata egundi ze yali ayambadde emabega ate yali yeesibye wano bo bati nga tosaamutegeera feesi teyalabika naye nga zaamukwata yina olugoye lwe yali ayamba kati ye mama Rose bamubuuza essaawa eyo omuntu gwe wadde oyogera tebamubuuzaako omuntu gwe yabadde ayogera naye yani baamubuuza n'agamba mbu naye yamulabye bulabi bwatyo Jayden bwafaanana kakati gwe alaba puroguramu yaffe taasa amakaago maama ali mu kunyolwa alina ebibuuzo bingi nnyo ebiyinza n'okuba nga bibaleetedde okutabuka naye ng'ate eno gy'abadde aleka omwana ne bamulabirira ng'ate naye bwamulabirira nga bwayiya 10 ku baakolera wano kumpi n'ekikomera omwana w'abadde abeera bwetyo n'emboozi bwe tukyagabana tumanye ebikwata ku kubula kw'omwana twebuuza ekifaananyi kino kye tukulaga olinawo okiraba mukwano gw'olinayo mulirwanaawo naye nga weebuuza omwana yamuggyawa mu kiro kimu twegatteko katuwumulemuko katono ate era tukomewo.